السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله لا نعبد إلا إياه. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله فأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمتندرز الله تبارك وتعالى ومتونزي وفي أوميكا وتاريكة وندم لنا تاري الله أونجززا ولمكاغا لنا ماتوشاري ولمو ماتوشاري بسلام ماتوشاري نا كبود دبتو فيسا تجوكا نيكو الدينيا الله بانجي الله سبحانه وتعالى يبينجري يبينا يبيبجي كودا ulama abutute abantu abajjeke din abadizambu samize abadizambu kafu abadizamu bunanfusi abajjeko bukiriza wadde bonone tebatula mu majali si dhikri tebatula mbifo musomerwa dini babera mu bibanda bya mipira babera mu betting babera mu mbera za chonone fi Allah tumwebaza nti byonna byategekedde babitegekedde fatuwadde mukyengera ekyobusiraamu so Allah atukuumire obusiraamu. Oyinza okukera wangu owalayisi oli wabbeeyi osinga kyamani w'ekyalo kino ebbanga lyamala nga si muki nga si musiraamu osingira ddala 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 kyamani wa disitulikiti eno ebbanga lyamala nga si muki kati osingira ddala ne gundi memba parliament banga namala si musiraamu yenna atali musiraamu ono mu mbeera z'ensi mulimu abanene ssebo nga wabeera balina gye balaga basiba amakubo bo ne bayitawo wallahi nga basiba amakubo bayitewo fe ne batufootoola n'ofuuka bisaati bo nga bagenda naffe akadde kagenda kujja Allah agenda siba makubo fetu yitewo nga babisati bali kubali batutunulira tugenda tulako ne kubitanda alal araik yanzurun tugenda bera kubitanda ebyewuba nga tutunuliganye tubuze nti hal thuwibal kufaru ma kanu yafalun abanga batakiriza Allah emboko zaabwe bazifunye sinzira kubyebalinga bakola saba Allah alimetuvaamu tuangali nga tuli basiraamu tumusinkane nga atusiima saba Allah sebyengera n'emirembe mukama affe nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam musomesa wa umme eno tetuyinayo nabbi yenna oluvannyuma lwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam okumugoberera kyatteeka okuleka byeyatugaana okukola bwe busiraamu okukola bye yakolanga ne bye yalagira eddiini yaffe entuufu mbeewaza ekirwadde kikansa kinnamuzisa ekya bidaati ezifumbekedde emitima gy'abantu ate abamu nga ddala basiraamu ate obyogerako feesi neebanga gy'atazze nayo n'akyankalana n'afuna alaje
awulira abikoye atagamba nti akkiriza omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinesawa singa mbagamba nti edduwa za kabani si ntuufu mwekyanga mwenna ne mumpitako ne mugenda ne kadi mbuuza wekyanga ki wakkiriza omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okakasa mu byafaayo newe kiba ekitabo kya omutwe nga gwajja tekuli linnya papula ezimu nga zaabuukamu wasangayo akapapula nga kalaga nti nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliko mu dduwa ezo ne bw'okyogerako omusiraamu ng'akyankalana afuna emmeeme musinduukirira awulira obusunkale mbadde mwagala ala byatandise wadde onjagala nange mbadde nkwagala kati onkyaye nze nakukyawa dda nze omuntu yenna azannyira ku Allah ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nze mba nakukyawa dda jasi ninda linnya kujjuzaawo linnya eryo naye nga kaddaakiko weekali kati abaganda bange abasiraamu abakkiriza nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumunaanyizibwa okumugondera mu byeyatulagira bannange embeera yeewuunyisa bino byewuunyisa eddiini yaffe ey'obusiraamu Allah yagiseetinga kozi nadde mbagambe tusemberek ono nakyerabidde nammwe ne mukireka ate tusembereko inshaallah tulowoozesa abali ebweru nti newajjudde abamu basanze nambakyala kozi basomeseza ku byobufumbo abamu batudde nambakyala mbu omuzikiti mufunda naye bakikoze kagenderere kuba wallahi wano weereere kati bajama bakola kimu baajya tiyeri kakati omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yamuwaranka mubusiraamu nga tosobola kukola ibada Allah naagikkiriza otuusa nga nabbi sallallahu alaihi wasallam ataddeko sitampu ova kusaala kati kambabuuzeemu ddala batera okunyiga nga twogedde ekigambo bidia just kwogera nti bidia ati kati batandise bavumirira buli kye basanze kankubuuzeemu subuhi eba ya rakaati mmeka wabijjawa wabisomawa twali hidaya abaana bano wabisoma kwali hidaya abaali hidaya babijjawa ku mubaka nabbi sallallahu alaihi wasallam kati singa osangayo omuzikiti nga bo baagala nnyo Allah era nga baagala nnyo nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nebaga tuyinza kusala lakabbiri ku makya kuno tetusobola wallahi buli azaamaani mulaga luddawa mukolamu omusinga abantu okola wano tusale lakamukaaga nebayingira laka eyokusatu laka eyokuna gwogamba otya balalu tulaba nebayisa abalalu kanaffe tubayita abalalu nga mugaa tubavuma gwogambiddewo nti balalu kulwaki bavudde ku kya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati golooza obulalu buli ku sala yokka ne mukusabira abagenzi waliwo okulaluka nga nabbi salama yakolanga birala nga n'omuddu akola biki naye ng'akola birala oba ontegera kyegamba bannanga abasiraamu abaami n'abakyala tugoberere omubaka nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubanga Allah agenda mumukubuuzaako mukabbuli ebimu ku bibuuzo ebiri mukabbuli bagenda kubuuza ma hadha arrajulu alladhi bu'itha fikum tubuulire ku musajja oyo gwe baatuma gye muli nga babuuza ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abasiraamu bwe banaamubaka amaaso bwe bati bagenda gamba nti huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam oyo mubaka wa Allah malaika zigenda getinga surprised zikubuuze wama yuderika omutegedde otya tewamulabako talina vidiyo yadde akafaanani ozigambe qara'atu kitaballahi nasoma ekitabo kyani kino bana bakikkiririzaamu bana bakkiririza mu kitabo kino togamba fenna aya zijje zigenda okugobamu abalala bana bakkiririza mu kitabo kino njagala nsaba mikono nze mpanisa emikono tokoona ku muntu gwereka ogwambuka gwambuka ogukka gukke la yukallifu llah la ikraha fi ddin kadi allah kyanyambye nakyo mwenna abali wano mukkiriza ekitabo kino si bwe kiri
الله يا جماعة رب العالمين قل بجانب إن كنتم تحبون الله بين بان ما قال ما قال الله فاتبعوني منا من قبل ودا قبل ديكم مو ما نيمباتا wano gobelele Allah kwa ya gala kwa mbata kwa yenyini mbata yeso kabu yugwa mchinyia newele kane temu doboze rigamba mfaa na zino ziguwa yezi sigade bule mwema na kuchile kana kechi gambe temuzi ya bangu buwe kwa atakara ini betu neguwa mchinyia wete zona ziguwe ramu kurwati zina system ya musururu moja laini atobi ya kuwemede wa agenda wa agenda katifu nabi sallallahu alaihi wasallam Allah atugamba tumugoberere ne mu bintu ebimu ate tumuli mu maso tuna ne byetuogera oba byetukola nga namala akoma wano fetu musomese kigenda mu maso mu dini y'obusiraamu la ilaha illallah baganda banga basiraamu eno Qur'an ogiraba eyimirizaawo oba nabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wano musula gye bayita Shura, mshura wano, uwe ya kumeka, yino njira. Kati aya ya makumi ya tano, mwinsatu. Aha, atano mbili. Ya gama tabara kwa taala, wa innaka ilama zimadara gwe, nga gama Nabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, latahdi, ila surati mustaqim mazimadala olungamia elie kube chie e gorokofu wana ngamano nyo kube gorokofu temolino nyo kuba walimu awalimu baline vizivu ata uemba nsumesa kubu zivu ya awalimu ngamuni mwaba chala ujuri zivu vayo mangu kwa inaweseka ye naguwe kengira unumana miaka kumi na muendani haa inaweseka baitilivu bala vye mwe vizivu lai lai wallahi vizivu vitu wakati wawas biyaba walimu naba chala kadaka gambo kumwala katufu mtibijitirivu yes kadimamuja na mweza antifetuki wako ba malaika seka na haku hita mkaruhu mwali mwye kamu ni mwye nziki za jangu tusemeya salu na wano wano kaf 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 jangu ngambia off lala salama ebizibu yabo wali mubinji omuwa sente ne mukanya ntukuru mukago zinona nagamba sina buzibu njazi tereka na uliranga gogambye mugo mukaga na katza ziretanga teteza mulemerera yakuli azamanya baseka banji nga bashiriku temba manyi bakuiwa habitavu temo ni maseka nga basamize nga neku miziki tijabwe baga anaba walimu kusomesa kuunzikiriza kusomesa kushiriki nga kuhita mofis seka wado somesa ziza nuburunji ila bantu bawa nubaku agara na yehe ojia kutere zamu kubanga nintu ye ya shiriki wano tebabi kolachi tebabi agara nzobinga ambanga mzija yangu muziki tigo adanze ne muziki jamwe najiva ako oyino muziki ti ize webampise wendaga bweguwo ogwange esa watake nkwato muzindalo njogerera ko bya Allah na mbaka we sallallahu alayhi wasallam abu walimu linda yauma alqiyama ogena laba walimu nga ebyuma biri mu nyindo baba warura nga babba ende ku musabu wallahi nga Allah abavunana bye mwafidinga nga basira mwabijanga rudda wa nga maina Qur'an ne sunna za Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ulirako bino byaffe bya wano bya munda tofulumye kigambo wano kula nam bino byenjogera Allah abitegekedde bazze mu darasa togatta mu munda takoze eki enakoze mwaka gobo mwali mu muzikiti ya yes bazze batugola ku muzikiti jenja wu nengo mbuza nisomichi
Ndi anti yagambi umanyi kuisa mbantu maso mwebani. Mwebani abata isibwa maso. Gwani gwe. Ngo osaba akadomola mumpola mpolo gene mu toilet. Okanga kangani. Togena mutoi. Muzimba ala kwada akafo kudesti juba. Nunga ziwa. Togambu ako. Gwani atagambu ako. Osatu kila mudini ya Allah. Bakuja kubusa mizengo uzimbo uzimbira kwani. Uzimbira kwani. Samira akasera kajja. Tumagala bagamba mazima. Mwina kiburu. Bagamba mazima. Ankute mubi. Anyasi nga wa komedi ukufuma. Musa sole mitu wale etano. Numugena mthieta. Nebaba vuma. Ngayo museka. Allah agama ti. Afakulla maja akum rasulum bima la tahwa anfusukum. Mwebuli mubaka rwabajira. Nebuli mutagala. Istakibarutum. Ngamwekuza. Fafariqan kazzadetum. Mulimisa na mubaka abamu mubo. Wafariqan takotulon. Awala mubata. Wakalu kulubuna gulf. Nabaga mafimitima jakaruba. Jikarube. Buli chikaruba mbazi yira muna obe nyondo. Allah jajigonza. Rabbu radami. Ewe yomula bivakula. Ina nagamu mwari muangeti. Wabira bagubi baveku. Nune muziki chumulala. Nzebango be miyake eji. Tune mujulizi. Sisa za juma. Bazi imbira kujuma. Eda chika satu. Manevo uri ya basumagira. Datikaga bali mukusumagira bajalet ayingira datikabi neega kirao eba bamukona ko mukonyo bachi miswala nagabo mwali mubave ko nonya masjidi enete kifokuli nze bigambo byani bango be myaka eji nagati badem bango be Ibrahim bango be ate nkubuli yako bine bigambo eh kamaleo wano Allah rabbul alamin yatusongera ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinnu nyabwali bane abatara dala tumubimanyi baseka batufunza mu ofisi zawe naka tseka hadithi yo jiraba josomi kati wono tesanira wo abantu bano nti abatandika butandisi emyaka na emyaka no batandika ngena ogena jiba gama ku myaka emeka ebitandikiru wako obusilamu demagatu sembieyo atiba nyumira aba sabija bakula wabayaye ibida masabija bakula bebabu zi wanke nsonga kati bebayaye nambeji wewe ramu ramu bato bigamba kubango umutaga na muga amba kubintubie atebo malo kufa nga wajja na katabo nga wajitama kukabuli nga wajitama uruwariru ayugira magamba kia nage amugamati aliyawu marero mareka zikuru umba meka biri choka guwabi gamba ureda aziraba ya yongera kovi yongere ono guwabi gamba aziraba kanabia yongera kei chukuru bere chinene mbune mareka ngawe zize zombie biri teziku tisa tisa tezi kanga kanga ezo omuri mwoguzi reta mkaburi one of the reason is as to why they assigned for you in your grave kukukanga zikanga na uzu neyokufako osanga musirikare wote murujaru nosaba mwana kadomo lake manje o tanaga matigambo neti nodukira mutoyi nobereyo otyo kufuruma amazi gakuweddeko ate watyango osanze ebitonde yotalabangako nga emu ye munkar kitegeza sebabi yokubiri ye nakiri sebabi nakiri abasinga sebabi obubi Nabi salama ya zita nalaga matizina manyo gai tangana. Amaso gazo gaka bururu. Zaburaka aswadani azarakani. Zaburaka zigi zigi. Nyo manjiburaka angayaka mkale ya buru. Zija mkaburi ya buri yena. Akawa nsao. Nalwa wali mwebali imbida. Batu ni imbali mbangere katuwa bitigira. Mbu umaru ba musa mkaburi. Malaika neiru umba umaru. Nimunga tumanu rabuka. Najigamba umbuzangani. Mkabuli tole tabibozi vyo yenze kwa mkabuli khatabi ewani wallawe nakubia nukula wamano kufa ulugezige ziruke ndera
Kulandika kubuza afande cheshi dako. Nalaba ka video mutumai na masimu bisere byabamu. Abantu simu mpya. Simu simu bakazifuna. Abalabazi na nga zigenda ku internet. Eh? Kakati katabo onayage na funa yeje kujja. Insha Allah. Nedda. Isawa yonna Allah gena musikiza mwenene. Saballa ajimu ya Rabbi. Numusajja ayagale dini Allah mwesi mwemtusa ku dini. Eh. Insha Allah. Nalaba ka video. Aba bali bali abufuzi nga bagenze yo kalanga la kuba campaign. Abe kibiina kyono. No aja kyono. Abe kibiina kyamu. Era bajja bakuba nayo bakuba. Akati nagendo laba babazi bali ne fujjo nga tebengangika naye kigambo muzadde eri omwana wakiri akwettira muzeyi yasindika amagye ne gabataayiza golirawo awo muzeyi oba omuleesi yabataayiza mu kabira n'asiba ekkubo gye balaga n'abataayiza gye bava nga mu nsiko yonna majemerere ate nga tekwogera kigambo neki basonga kagalo we bati nalaba akasirikiriro nga tokkiriza nti abaana bali abo bannuupu abaana bannuupu eringa paati mani paati kikoola yes webabeera efujjo baana bakola ki baana baliwo yadde mulimu ffe abantu balamu ne mulimu n'abaki n'abagundi n'abantu bafu kakati kyekyenjagalamu wallahi bonna baasiriikirira nga bagoberera lugalo lwa musirikale we lusonga nawulirawo ka vidiyo omuwala ng'agamba we yali muwala munamawulire batukutte ekalangala tebatukkiriza kulikodinga kantu konna kamera bazituggyako tetumanyi gyetulaga ng'ate n'okufulumya eddoboozi nti batukutte tuli kalangala nga tokkiriza nti bebabadde ku vidiyo z'eggulo olaba muntu munno asobola okukuba oli n'omusamba akusirisa ng'otya n'okukolola kinaafaanana kitya oba kibeera kitya ng'oli mu kabbuli nga baakulaapinze mu ssanda ate ogenda okulengera ng'eri abakungu abajja babiri emu ekutte ennyondo emu ekutte fayiro zonna mbinzibu nkambwe zirina eddoboozi mani olabbuka la ilaha illallah nasaba nagamba nti okuggyako abantu n'amajini ebitonde byonna biwulira omusinde gw'eddoboozi lya zimalayika nga zikubuuza ogenda byanukula oti kati kyenjagala awo mu kabbuli awo bagambirawo abantu nti jjukira endagaano eyakuleetesa mu nsi ate yennyini kw'ogendedde endagaano eyo ye la ilaha illallah kati omuntu amaze okufa ate omujjukiza otya endagaano ya la ilaha illallah ate ng'afudde n'emmindi afudde musamize afudde mushiriku bino mbibagamba abasiraamu nze wenkyala ku muzikiti ne bampayo ejjuma emu paka lwendifa kasitambireka nga mbyogedde olwasipooti gwe muntu woyo ku mizikiti oyo ntwalo gumu n'ekitundu ogamba era bafugaabo baseeka baabo ogamba basente mmeka bayimaamu basaaliza bwereere abaziinyi emimiro gimukala kufuna mpeera mu maaso ga Allah talina kebamuwonaaka bano banzize kusaaza okozesa emitwalo etaano ngozze okusaaza nokuwa enkumi nnya mu bitaano nati seka Allah tugere dda siramu tebasadde bulungi n'omuntu nalinga alinnyeeko empewo kakati omaze olemereddwa n'okuntambuza ate omalompa amateeka bannanga omugagga alina okugonderwa ye rabbul alamin muzikiti gwabwe alina kino nikibagamba mmwe mwe abalina ebifo ku mizikiti mmwe abatukangakanga ekifo kyo kigenda kuba expired anytime wofiira ye expired date y'ekifo kyo mujja givaako musaaga yes emyaka ataano nga nawo nkanga Allah wanyamba n'onsooka mu kabuli pata nyinza fuka imaamu waawo oddemu era onkange kange oddemu onkange kange
wati ni wotafo jakadiwa eh eh miaka abiri weregana mu miaka atano siwadiru wana baonga kaguwa kabuwanga za ino kusoka mukabuli kadwa kusoka yongo tani kusomesa ebitu baganda banga basilamu baja tineba haji fayo nyumbu wangaziwo ukakasante bintu byokola bikwatagana ne Allah chayagara nensomesa ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fetoyi zetu vunana ku nti yasomesa zabu binatu vumogutwe newe masome hadithi nga ntufu nze si nze nesetinga si nze nesotinga gwe gwe wetereze rwano ingire mu hadithi eyo kajawo mchale nakwezo sio bamene tukanga kanga siku ina mchawa asomesa somesa byokuza kubachala nze nabikowa kaani mbagamba bine bigamba tugenda bazako oba mwagala oba temwagala kifuba dembe kati abamu tunene niye gamba kati fetene niye gamba tugenda bazako muhalali waliwo abamu abagamba nti wenemerera nja kuonona wachi libenda tewali musajja okujja nga alina obulemu alina mukyalo ogu bwabajaali yebbaawo yekka era mwekuumireko waba jali so gamentari yo jali neye uwo eze Allah mwebaza nkoze mufirudi ezenja uru nakola kona abachinjaji nga tusula muloji umma mugenda mulukola mutoka zifurumano kaungezi ni musula mukuo mwino keda mukatale baisawe mu mutoka ino kubanga ingida katale na ye chenaraba muroji kwa nani bade nebuza nani bade ngenda di muroji na ye Allah yande tene songe nitu wala muroji chenaraba muroji banoba my wife my husband mbuni no msaji omu no mchara wango mumuli babiri temuli babiri abadan abantu bono onefu tani msaji Goroza kugwe ne Allah na singa magezi. Ya ayyuhal insan. Abange mu abantu. Ma garraka bi rabbikal karim. Watu muli baga yavu ku Allah. Alladhi khalakaka yakutonda fasawaka na kutereza faadalaka na kunyakanya fi ayi suratin ma sha'a rakabaka. Mukifana nche yagala muyakuteeka. Allah eyatutonda yenyini yagamba muntegere bulungi nzani sinati kati obera mukyala sinati nkutyako sigenda kwogereza sigenda kuwasa kuba nabimala ate basuka kuba kyala banaffe sema tonyongera sagala mwagala wakunfugira sagala kakati uliriza muwe bano tula kusalamu wamma simu mubi tola kusalamu tola wallahi tola salamu sheikh tola salamu malilizo musomo seka semba ya ja seka tola salamu seka tola barakallahu fi kana tola kusalamu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ono gembadeba gambo ni sheikh Sheikh ono asula wali kuyise bwomu wali ono muganda agamba nti buyise bwomu segaye kola ki segaye ebika abagala abasajja wuyo nam bana basajja be masaza be singo bano entebe terasobolayo kubayita naye tujja batwalayo kifuba biizin rahman ono yeta go mukyala omuli mufumbo oli mufumbo ibarakallahu fik ojai ne banja ha hake yoku biri si banja atowe banja sebo tukakola nsobi munonya wakubiri ha hake yoku biri yaba heavyweight ego akakastowera mu akanyama ngorumba abachala ababiri obo banyo mutego kolawe guvako eguddako tota wana kuleta wakubiri
bawuba ojeno nakuweti bozi kirala noge nwana babira nakuweti bozi kirala ne bagatta obwongo nodduka nosula ku muzikiti agadi woja agale sule waka ngochimana olumunafuna fubera kwatya wala gamati fa in khiftum alla ta'dilu fawahida فَوَاحِدَةٍ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا بوواتي مانيو لينغا باكوليستو ناتو ينا وسبوزي بوانا ماتشادا باميكا أوبا أوبا دايو كوليفو يا باكوليستو فتولي بانينا بسلام باتشادا بابيدي هفت ديو والله وسيتينغا غانا مكانو دامبوتو nga settinga ngako no settinga go kubiri ogulene mva ne makulega nga nabane simutene navuga nabano bagalamba oyambaza bano banga tana yambaza bano bagala kwambala era tubanti fawasadde abaina bakaza basukka ko omu kizibo kusanga yo mutono tuli addabo agati Allah yagamba kozo osoma olumuyizi olumupili bane imu ndi serious amo osoma aja osoma chenja gala mchimanyi nile songola chimbuzi abachala banji abasilamu abali nobweta kubufumbo nga bavuka bebuza abuza wammo ino mchala salamu alaikum ono ku sente zalina obutaba na mchala kamugu ammo limpiji aina sente tacha asoma ani ono si ramazani azilina Kazirina Azirina abavubuka abali wano ande olokadimba maliriza abavubuka abali wano ono yete nayaka dono yabastuka ono mu darase aha ono yaina soko fu owasono adaso kakati nenda mumbulize bulungi budget abali wano ono omusiraamu ayagala mukyala nenda va kubyadalasa kadi njogera serious business ono Sheikh Abdul Hakim ayagala mukyala adindako kyalina obutonde bwaine ensonyi era nebo musangaza nebo mubuza nti sibe mubuza ano oyagala mukyala ino gamba nti Katoe tuwa mudasa ngaseka nkurira ku nsonga zange. Asoka amasoko tule amasoko tule. Ajati. Ajati. Tuwali ye na garama. Tegana. Wetwa mara darasa nanga seka ndi mwetavu. Ayagala ki? Kibayita embeerera mu ddiini yaffe ey'Obusiraamu ye muwala yenna nga tafumbirwangako officially era kati wano ndaba embeerera empitirivu wano naye muyagala leeta obuzibu leeta embeerera ey'obutonde oddayo mbaana ba pulayimale naye kyenjagala mu kimu Sheikh abakyala abali si bonna kituufu si bonna naye lindako baawe yaba akigamba banabaana bapulitendinga bambi they prove to be innocent to you naye nga ba firudi maasyo naye Allah yebale bakuuma okubanga muli ku mulamwa kati omwalimu ono barakallahu fikum ayagala mukyala nga musiraamu ngaatya Allah obata nagamba manya kutya buti yegogo akola ki
yegwe eh kadama chara kamagambe kine kigambo mumpulirize katono eddiini y'obusiraamu ekkiriza akatundu akalimu abasajja ab'ensonyi ennyo abakyala okubajjako ensonyi ezo okkiriza okwata akapapula n'owandiika n'omugaba sheikhe ontunuza ebiriro liro omukyala w'ekitiibwa gwe bayita Khadija binti Khuwairidi radiyallahu anha yatunuulira nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'alina ebitendo byonna eby'omusajja omulungi yali musajja mulungi muvubuka muto simwemakuze wa mazima nga Allah yamuwa baraka mirimu gyakola n'agamba siyinza fiirwa mulenzi ono n'akwata omuwala gwe yali akola naye n'amutuma amwogerereko n'oluvubuka olwo nabbi sallallahu alaihi wasallam yali alina emyaka 25 by that time omukyala n'ajja n'agamba nabbi sallallahu alaihi wasallam nga tanafuukana nabbi nti mukama waffe okimanyi nti omukuba kati olimba munveeko nti wallahi mazima nabbi sallallahu alaihi wasallam n'addayo n'agamba taata we omuto Abu Talib nti waliwo omukyala aŋŋambye ne bw'ati kwati nono obimugamba era alina okundoopera omukyala atandise okuŋŋamba ebintu bwe biti kati nze mbimuvunuulira nti oyo akwagala bya ddala kati era muzeeyi Abu Talib n'akola enteekateeka ne bajja ne bawasa Khadija kye njagala mutiriwa tebaamurakabako tebaamugambako nti omukyala mwononefu lwaki ayatulidde omuki omusajja oyinza okugamba nti yali jahiriya periyodi obusiraamu bwe bwamala okukka olwo omukyala eyajja n'ayimirira mu maaso ga nabbi Muhammad nti ya rasula llah nkwewadde mpoowa ku mulyango awo kati abasiraamu batudeera manzanya ali wano ani umaru ali awo oyo muno kubeetaava bali muzikiti mugundi eno Abdul Latif kati nabbi sallallahu alaihi wasallam we baamusongako nti ya rasula llah netwalira n'atunuulira omukyala ye ng'omuntu nga tamwetaaga n'amugamba n'agamba siri interested kati yamala okyogera lamazani naga nti ya rasula llah mumpe kye njagalamu yani batafunya fatuwaawo n'agamba nti omukyala takkirizibwa konfrontinga muki musajja naye eriyo ekyalo nga bakyala baako balina kalakitaz ez'ekiki nga bavuma osinga ku basajja kati we mulaba nga Abdul Hakim alimu omulamwa naye nga tagguka ng'ofuna akapapula kye njogerako nkitegeeza aveeko munakifuma aa nva ku ebyo mbu omuntu gwe bagamba mbu oba onaawasa vaako kuno ogende egindi aba alina emize naye ne gy'olaga eriyo aba alina emize gyayo kati weyagala mukyala asaala layiri muwase ojalabirawako obagisaala oyagala omanya omukyala oba asiba atasiiba gwe mumana mutuusa waka onamanya ota ntasiiba nga taliwwo kyenjagalamu banna nga bavubuka muwase kuba obuzibu bwe tulina abatawasa nga ate mukuze mukola ekyenyuma ekyokuwasa ate bwe mumala okukikola ku bawala hani mutabawasa aye noonoonya abeeka kaberebere abawala abatuuse okufumbirwa ate katwaneno vocational osobola okufumbirwa ng'osoma muleme kwefuula mbu muli bato nnyo ate nga mumuli mufiru limu mutawaanya abantu osobola okuba ng'oli mufumbo ate ng'okola ki nze mukyala wange namuwasa wano omu ku bo yali asomera wano ne muwasa ng'asoma ne mukyala w'oyo yamuwasa wano era yamala emisomo ng'ali mu makaage ontegeera n'amala certificate n'agenda ku diploma wano ng'asomera wano kati abazadde abali wano bemufalaasira abaana nze omala kumalako kkoosi toŋŋambe eby'omusajja essaawa zino ebintu by'okwagala tebabiyiya buyiiya obanga alinnyibbwako amajinni ate omuntu alinnyibbwako okwagala tebamuwa mazzi n'aweweera obusobozi obwaki obumwetikka tufuneyo enkata obusobozi obwaki
Obensaho nze nawasa mukyala wange asooka nga omwezi nfuna 13,000. Agenda kundija nafuna 13 naye kyasinga okundiisawo okuwasa tuko kuwasa ekikeerezi bwentyo nga njagala zeeyongereko wallahi zaagaana naye bwe namala okuwasa era nagambanga nabuuzaako maama lumu mugamba maama ndaba emmere sinzibu eno kugula naye tunaalya nga nvaaki naŋŋamba enva enva omukyala asobola ozitetenkanya nga nze owonga muŋŋamba nnyama nankoko munnange abakazi batetenkanya enva ogenda okujja ng'asiisa amagi n'ennyaanya mu mulowooza byakusaagirako bino ebintu si byakusaagirako zaani zabbeeyi amagi ago ebitaano kyenjagalamu ki kino bwe mugamba busobozi tewaliiwo minzaani ebupima wabula omuntu aba asobola waba woosula ggwe weesuza nga ggwe weeriisa emmere gy'olya that very food emala abantu bameka wallahi temuzanyira ku allah allah yarzuku man yasha allah agabirira gw'aba akoze ki nze namala ebbanga nga sinnawasa njala ttereeza nnyumba ngule ebyomunju omukazi bwe yajja byonna teyakozesaako neki yantuma birala aleka osaagala ekigambo omukazi omukazi ekitanda we wakiteeka emyaka 10 akikujjisaawo asumuza okateesa ekitanda kino wano n'omuganzi nze wano wenakiteeka wenkyagala munafu muzibu omusanga akijjeewo ng'akitadde awalala ate nga simete kubiteesaako aye nagamba twebake tomumalako mirembe neweebaka kati emyaka 10 era woosula walala yakuteeka waayagala ekkabada wewagiteeka emyaka 5 egiyise agijjawo ye naagiteeka waajagala esseppiki kubakati abasinga abawulu tobaina maseppiki ogenda gifuna ng'ofunye omukyala essigiri ng'ofunye omukyala n'akafasi kakolinaako ekikopo ekimu ojamanya nti kamata ga mwana mufune eyammwe ey'abakulu kati okuwasa omukyala y'emu ku nsonga ezireetera omuntu obusobozi kati nesobokera mu buliri nebakanze sisitobola nina abaana 8 muweze tujja bazaala otunalaba nga mukekkera tujje tuzaale n'abammwe tubakolere ki umme eyagala abantu muli mukwebuzaabuza abo abaana 8 tosobola kwebaka mukutakulatakula kuno ng'onoonya ng'onoonya famire mwefunira emigaso kati 8 ate allah akyangeredde bugerezi singa siina 8 kati owulire ofa obusungwe bazaalazaala nali nzaddekewo nali nzaddekewuwo gw'olaba benzaalamu baagala genda omanyi mujja ne mwogere ne mutukangakanga nze ewange wali open ewange wa mukyala ng'asobola okuzaala tebawummulirawo ewange si namwandu senta si orphanage senta ewange olina obba nga oli ofankishoninga abaana onaabaliisa ki n'omwana omu tosobola kumuliisa wallahi tosobola kumuliisa omuntu aba n'essomero ng'alina abaana 4 bonna nga balya bye balya bivaawo basasula ani azibawa kati allah wawa akuŋŋaanya abantu 4 mu kifo kimu n'abaliisa kati nze abantu 4 bannema okuliisa ewange bagambye allah aliisa ku ssomero si aliisa abo ewaka lwaki mwegezi waliza kulya batonda allah abakyala muleke abaana abakyala basinga okulemera ku baana obubalemera muleke abaana bafumbirwe yes abaana mubaleke bakole ki okuuma ensa z'abaana bammwe abaana bagende mu bufumbo kubanga abatannafumbirwa abamu ku baana abatannafumbirwa bazannya emipiira gy'ensimbi wano mumaaso go ali innocent era omuseera nnyo buli amwogerako nti mwana wange tagenda kawundo wako byeddinisa gwewagenda ki gwelwaki tewalindako maama oyo akanya kukubuulirira mwana wange lindaku maama nedda kwata bamusa maama njakubula
Gwoza wa maro obutabu na babo wa nuba na abalata. Boto wa ina musayi. Abana mubaveko. Nizelumuni naji na linyeze yo. Ne ude ndoza. Kale. Yoko choku fumbira nchikomeza. Nasokede kucha kuwasa. Abavubu kawa wase. Kati nengenda kuchoku fumbira. Abawala mufumbirwe. Kanengenda kuchaba zade mutaba na bagende mbuchi. Mufumbo. Nse uobango remira kumuvubuka. Zine nagende yu kuwasa. Nagende ule kero mbubuka isemba gule. Katano natu gamba ayagada. Ile ayagada. Emilioni. Oba zaalinya. Oba nente satu. Mbubuka nangama seka nkubulile. Sibi sobola. At least. Bakendezeko. Utule tulete milioni satu neshitundu. Ne ente bazijeko tata na agana yagani na dala no yera ina pano ya baseka baseka balinga balimo balino bukosefu abamu ina pano ya bawalimu nimugamba muzeyi omvubuko na badagamba omukendelezeko nakuzo mwezi bwe tugenda kudda tukolo mukolo dero batuwowe nagamba asisobola kati ajja kunimba atajja kudda nimugamba muzeyi bana abana bakoya kukizimbe kimu e Kampala. Omwana ye nyini ya lese mune jori. Katu wabasa kudu mkule etela. Abade wademe kore nsobi. Na ya atide kora nsobi na mkula chi. Ato kala ambiyo ringa kwa munonyeza. Nemuga muzei tia Allah. Goya gala kuwa milioni nya. Na ante satu. Nieto manjinti yonu unaficha yomwana u. Nemuga amba Allah wana kubuza kukono ni kakomwana ono. Chiri wafe milioni nya ni ante satu. Nemusomera aya. Ili musaru mutafifini. Wa idha kitalu ala nasi. Yastawfun. Wa idha. Kandaluan. Inda kontu ukeyo. Mpura. Msa janyanyo giri ono vanna. Chitufu mkamangi. Allah adama tabara kutala. Wa idha kaluhum. Awazanuhum. Yukhsirun. Yewa abatu nda astule bei ate wabagula nagama nkolachi nkenderezao teri muntu agenda kuwasa na yagala bamusere ayagala byangu ya ate wabafumbiza nakati zomwana nge simugabanga agabembwa njagala ensonga nga zitegerekeka mahali mtwalo 10 nedda sebo ate tata yasalira mwana mahali nzabo mbagala nga nze mwogezi nkuleka nkukakanyiza ntukulekera no mwanawo. Nituwa sechi wale chifana na muwala watenga cho na akavina azin. Nge endabika yacho nga chisinga koku uwo. Wallahi. Kuba uwariyo wasa. Biyota asomura kuwayo. Katizo ndaba. Nza mwonsabe ente satu nusoro zino nyo na soro kumbe ente ono. Nunampe ente. Nange nensonde visigade. Ono tasomura ente satu. Wallahi. Singa mati munaku. Tanakora sende za ante satu. Kati mkwano guono. Guono la manzani. Ani umulala mkwano gu. Weke njini. Njogera kusayizi zonze ni mfumbo. Toli mfumbo. Nono mfumbo. Si mfumbo. Biase. Si mfumbo. Banange. Aka njini lako na. Lailala. Kati sabala atu angu izi. Malizanga mbaga mbaba siramu. Fenyo kudini wa chitiba Allah. Tabaraka wa ta'ala. Bionewe tukora kuwasa kufumbira kufumbiza. Bionewe tukora tumenti ya ibada. Tuzikora kusimi sani. Kusimi sa Allah. Buwoko de omulimu. Nga Allah yensonga gugonda. Neolaba ngu omulimu gukarubye. Omanya Allah gukozeshi. Allah guvudemu. Tabaraka wa ta'ala. Wabaraka Allah fikum. Wadazakum Allah khairan. Mukirize. Tugenda koma au. Zobude wa mpado sumesa za sibu subula kati mbade ndi kumukadima mbade ndi natalika kusumesa ni wankona kukanzu ali subula kusukawo kubata adako shekhe wangi msumesa wangi sotu gina kumawo subhanaka Allahumma bihamdik nashahadu an la ilaha ila anta nasafaka natubilai assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.